Seta waneno ku wa Jinja Road ye. Ku kizimbe kino ekinene mola eri awo. Ngozo naye Justino sangiba seta to 5. Jana kito. Ndero abana bano bava ndi mukadde ku kigeni. Izane Basiru. Tebategeera. Okategedde. Musebe bere lyagwa, line bere lyagwa. Nenda kola boti. Just ebere lyo wema. Nenda ko Stuart. Wama kwa na waneno wa boti osikemu katini boti bakakase bere elyaga nelitagwa. Yamu jiziboti. Batya. We. No, akakoye banga kola boti. Boti. Yes. Ndeka. Nkulireko abantu bawano bagala nnyo okulabako. Basiru. No. Pretty. Fetuli wano kululo atende nasaze kubeera ku side yo. Tugenda ku side chaliwo from today era following the back. Yes. Namba kubireko. Namba follow. No. No. Kubanga ndagamba na malaka janja. Waliwo abali bagamba ekiwala kina kabiri obalaza nti ebbina kweriri. Kali baganja amabere makadde teri mbere kadde bera mu kifuba ngaliryo. Ebere kati olaba kineno. Singa kiyise bweki. Abayo. Otasinga okunyiza kwe chicken chicken okufairiza bana mteka kambe mbulago. Wallahi titete tutanuma mpaka kulira bubu. Yagamba atya? Mbona mteka kambe mbulago e chicken. Ngale tufatimani chicken tufatimani sawa zino era temanya ndaba kwali. Anage buliti no mala no chicken ngenda kugamba totegera. Omuntu nakusana kugamba ekyo. Nindako. Pretty. Pretty mbola zebbere. Yes, kasoke veko komewo. Kasoko veko komewo ye. Kayimiridde. Nekali abasajja mwagala kimuko ino yo omwana lwaki watu waso oyo. Ekiwalo kyeba kiyimiridde kiri so intelligent. Munga afananye mu mama wa chicken. Kanyarwanda aleka ine bino lirabye. Ebina kweriri ebere kyekyo. Ate kyemwagaddeko ta fakinga tali mu filter teyakona. Owulire mbu chicken yagamba nti yali amutaddeko akaso bulago. Nenga obulago oyo mwana dera sobola tya ku chicken akaso bulago. Ndaba ngate kisoboka. Yeah. Mulimu n'omuntu akuteeka kakaso. Mulimu omuntu akuteeka kakaso ku bulago n'omugamba mami kayingize munda. Oba yalategeza akaso oba just yala ayagala mweja kudde n'abantu bamanyi okukola ebintu ebyo ngayagala kweja ko n'ateeka obutesa ekintu. Bambi. Ena ujifunye. Enamba pretty ntera namba mu inbox. Twenoonyeko. Nema. Aina wakonye wagambe mbo wano ku TikTok tekuba mikwano nene skamu. Emikwa ekyo kituufu. Naye okusanga denongo mwana ono ebero yimize okalinga ino mwana kirala mu live yange batitize sala agenda kugundi. Gudio. Mbutote nina kotrale. Musindikiro lawe. Kati no yambale blues yambale sweat. Deno. Muzeno deno. Awoli okke nyo. Yes. Akabaye kampi abaka wanvu. Wow. Mulikana amazi. Wow. Baby ate kwaga do jabavuma bano. Njagala obavu otenga buli. Wanoli waka ate kasade no yasime wanoli waka wabula teka yena. Wano goyagala ovuma akumanyira janku lugambo nation. Ngena baba omukomu ngomulise ebibye waneno. Tele andisa. Tele akatulya nyumba. Tele mwe. Daka isame gali omukomu. Ateli enyumba ojesa sulira. Nebaji kasulira. Bora nyumba nemera. Asake kulage. Odiraba. Yes. Pretty.
I dare you tambuze kamera tulabe wosula wobeera wotereka ebintu mu nyumba yo. Bamujeko. Dai. Eti kitoko chicho otwala. Puliti jangu kwa account endala jile mu account endala. Batuleme TikTok tulemesa evening vibe. Ne mama. Ali bulala. Oba katete akamba data mangu ago. Puliti oli mu kisenge kale puliti jira mu kagoya akalala wamma. Oba bate you know. Tisampina. Mbaka wini wa mami. Banyiza chicken nga ndaba chicken akanya kwenyinyala. Ndai. Pulita jaba sobola mwabefuga mujja muvuma jaba vuma. Abewererede. Kabitenja, yenze kabitenja. Kabitenja. Kati oba Puliti kuno jira mu Gomesi. Kwa chimayi buli lugoye lwoyamba lukutuulako. Yes. Komo Puliti musindikire video aje. Ono mwana designer. Fashionista. Kati wana TikTok agenda kungamba. Tena chekugamba. Terina. Mbise bere libadere Soko ninda konde kuteke wanene. Bado bagamba smile bere bichi. Wow. Chuka. Genda ngeli banga tambula deri. Ewa. Eringa kusenge. Ochuke. Chuka turn around. Wow. Onzise. Sigenda kuda munyanya kabina kubanga. Bagenda kuzira ndoza wonyanya kabina nga tebabyagala. Gwe kati bakadama bafa abawulira bafa. Bajja bange bonna nyongero bagamba nti za chicken yanjagala. Ate beyakuteri gwe yali abikoleddeko. Bichi byakolera lwaki? Puliti nawe tangaza amunyonyola abantu ojja kutuleka muloko banyonyole bibakube mu maaso afaafe wano namatulira batulire wano bagambe bituwe. So much. Zinalindia sente za chicken nga sizimusabe na zimusaba nga nterako bulesiranga mabebi owooma. Yes. Mujoka katavuddeko chicken yamanyi gwe bagenda alona yamanyi ebizibu ebiri mu sikati z'abakyala. Mujoka katavuddeko. Yena akola atya? Yangamba nga bebi owooma. I've sent you some money. Nga baba kutendeko ekitona kubanga sente meka. Anza buluki yapanga 3 5. Every week. Kati Puliti boro mu wiki nga mwegatame emirundi emeka? Mu wiki nga wegatame emirundi emeka naye? Sijja kulimba like. Namulaba. Chicken tokubira munno. Ana kubira chicken ali bakubira. Wama yogera emirundi emeka? Asijja byogera ebyo byaffe. Bamukubira. Nze gyenkwagadeko osmailinga obudde ne bukya. Abaana bagala 360 mu Uganda olemwa. Neno, balamala bano nja basobola. Obayina. Banakuvuma ki? Enyindo kyekyo, emimwa kyekyo, ebbeere kyekyo, akabina kyekyo, olubuto balabe banakuvuma ki? Tewali. Myaka 23 obeera otya mukadde naawe mwana muto naawe wabadde kuweza 24 gwe. Nze ndirina gonna mani na 24. Wanji? Wana Sadia yangamba mbu. Sadia yasoga ebigambo wanene akukundi ku live yakabasa.
Sadi yalipo. Sadi ya single maza. Remove pretty banang. Amveko. TikTok. Wama pretty kati pretty ntera number yo. Wenonye muko. Ntera number ku mu inbox. Ogendo mukole ko Lugamba ndoli wa Lugambo. Just doyagala tewali kirala. Na TikTok nayo teyagaliza. Oba balopa account ye. Omwana pretty. Nechike. Pretty. Wachi lungi bambi. Mulungi ye bambi. Taliko kamogo. Mulungi. Buli wantu wona alina tono mwana kirabika kubafuka. Yandi bafuka. Ati munyarwanda agambye agalina. Kati ero genda alaba bananyiga era tebabona kyakusarako. Ndakombu Maroko no. Banange data ampeddeko 0703209030. So, agamba oti beautiful soul. Manager wa muyimbi omubwati wa wini wa mami. Osakulaba ku sala kitabo kya birthday beautiful soul ate siri bulungi. Yegwe mami gwe tata gwe buli kimu. Omumbejja beautiful soul. Jangu mami ontereko